Spice Diana ali maziga ali mu biwobe. Waluwo ekyamuguddeko era yene mbeera njagala muwulirize bulungi. Najja ne nkulabula Spice Diana. Waluwo omusajja ku lunaku olwabadde olw'okusooka eyajja mu maka ga Spice Diana. N'abuuka n'agwa mu kikomera. Omukulu ono nga yeeyambudde. Bwe yali nga yeeyambudde, bwe yagwa mu kikomera kya Spice Diana, ng'ayagala kuyingira mu nju atuge Spice Diana. Spice Diana yeebuuza omusajja ono ayiseewa era abuuse ani amulagiridde ewange era kikyazze okkola. Mwana muwala Spice Diana abakuumi be baatambula nabo bangi tebaaliwo, baali mu bitundu bya wala. Ono yabuuka n'agwa mu kikomera, amannya ge ye Henry Samba, ge yali yeetuumye Henry Samba. Bwe yagwa mu kikomera kya Spice Diana, muyite Namukwaya Ajala. Spice Diana n'akubira abakuumi be. Bwe yakubira abakuumi be ne bajja, n'abagamba nfunye obuzibu, waliwo omuntu abuuse n'agwa mu kikomera. Naye ntidde kubanga azaali bukunya, ate mulaba ali ku mulyango gw'ekisenge. Spice Diana n'akuba enduulu. Omusajja ono ye n'alemerako ng'ayingidde ekikomera okulaba nga anoonya mwana muwala Spice Diana. Abajambulira n'abalala bategeeza bulungi nti engeri gye yabuukamu okugwa mu kikomera kya Spice Diana yeewuunyisa, kubanga ekikomera kya Spice Diana kiriko ziyite barbing wires waggulu ezikikuuma. Naye bwe yamala okubuuka, bakanyama ba Spice Diana n'abantu abala ne bajja ewaali Spice Diana, ne bamugamba omusajja yuno tumukutte. Ne bakwata omusajja oyo gwe bayita Nsamba Henry, ne bamufulumya nga bamukubye. Era Nsamba Henry ng'ayogera kimu, nja kusituka ali Spice Diana. Bwe bamala okumukwata, poliisi nejja. Poliisi nekwata Nsamba n'emuvuga n'emutwala Emulago mu ddwaliro. Bwe batuusa Nsamba mu ddwaliro Emulago, waayitawo essaawa nga bbiri, amawulire ne gabuna ku kitundu nti abadde wa Spice Diana afudde. Era essaawa zino mufu wa jjo. Spice Diana ne bakubira essimu ne bagamba tukwetaaga ojje okole statement ku nsonga z'okufa kw'omuntu eyakubiddwa mu kikomera kyo. Era taata w'omugenzi, njagala muwulirize bulungi, taata w'omugenzi gwe bayita taata wa Nsamba, ye najja mu kitundu ekyo mu maka agaliranye mu kitundu waliranye Spice Diana. Abatuuze ne bamutegeeza nti Nsamba yasangibwa mu luumu ya Spice Diana, ng'era yali azze ne intention ey'okulaba ng'atta mwana muwala Spice Diana. Njagala muwulirize bulungi. Mwana muwala Spice Diana bwe yayitiddwa ku poliisi okola statement, n'aggulibwako omusango gwa mada. Era ne bamugamba poliisi ekyanoonyereza n'abantu abalala bangi abasse omuntu gwe bayita Nsamba Henry. Spice Diana, njakutegeeza engeri gye bakulugidde mission eyo
eringa ya Father Richard Mugisha eyali ebisange Masaka katinga ali mu bitundu ebyentu si parish. Spice Diana njaga kutegeza nti abakulu bano bagambye nti Nsamba Henry yazikidwa. Droni zange zingamba sitya. Ebya bisango bya mada mwana muwala Spice Diana namkwaya ajala najja nenkulabula. Nenkugamba wegendereze okuleta emiyayu emisege mu makago. Kubanga abamu bajjanga n'amasimu bakutte balaga wano kino era droni zange zantegezeza nti Spice Diana bagenda kuteka ku fayiro ya mada eyo ebbanga lino lyonna buli lwogezaako kunyeenya omutwe bagenda kukozesa ensobi. Kubanga droni zangambye nti mu kaseera kano gavumenti ya Yoweri Museveni eri mu kutya okutagambika eri abayimbi. Buli muyimbi gwe balaba nti essaawa zinafunye tutumu. Era njagala okugamba Spice Diana ku ba bodyguards b'otambula nabo basatu bakolera SFC SMY ISO information bagitwala meeting zofuna n'abantu ab'enkizo. Njagala okutegeeza essaawa zino mu music industry bagamba tewali mwana muwala nga Muganda oba mulenzi aina kuddamu funa tutumu. I repeat, bateesa mu meeting ey'amagye abakulembera eggwanga lino ne bagamba nti omuyimbi yenna Omuganda essaawa zino kuddamu okufuna ettutumu ekyo Museveni adda ku bbeere lya nnyina ekyo yakiraama. Museveni yagamba omuyimbi yenna Omuganda okuddamu okufuna ettutumu ebweru wa Uganda n'ekirala era bangi abayimbi bagenda bateekako emisango. Spice Diana kuteka ku musango gwa mada najja n'enkulabula. Weesembereza bano b'emusiriki omututte ewuwo akwata siira ifu omulaze omuntu asobola kubuukira wa omulalu yabuuse n'agwa mu makaago n'ajula okugagambula si mulalu bano balalu ba Museveni. Era essaawa zino poliisi yakuyise yagambye tukunoonyerezaako n'abalala be tutannakwata ku kisango kya mada. Njagala owulirize Spice Diana. Ne mukwaya waliwo omusajja eyakwana ng'ali mu gavumenti ya Museveni n'akuweereza zimmeseji n'akusaba musinkane ku papaasi restaurant akuumibwa magye. Ojjukira bye wamuddamu ne bye wamugamba. Omukulu oyo kati diru ya Shiba manyije ya gwera Shiba Kalungi bye bamuweereza omuthreateninga yafundikira akoze ekyo Shiba Kalungi ate kiwojjolo teyakiwaayo ne sente ne bamuwa